Yes, ku PROJOURN Media atuma tuye omukulu Bobi Wine mugwanga eri America nga yakavayo nalangirira nga bwayagala okuddamu a challenging geno yoweritibwa bwa Museveni ku free and fair elections ate mwatu chadachi geno Museveni akawanga mudde mugwanga eri Uganda yakoze kikuluno ate mwatu yeyongedde okunama nsonga ki omukulu geno Museveni yavuddeyo ngalonda ba members abagendo bera kachiko aka Electoral Commission ni eranga mbano mwabademo Steven Tashobia beyalonze na inga atimwa tubano beyalonze bakada baba ite ba senior kada mchivina echa NRM ono Steven Tashobia atimwa tu a representinga oba MP wakajara county atenga likukadi ya NRM na kubedako kasule Robert Sebunya ono na ye kada wa NRM hii eranga ye former MP wa Nansa na municipality ngali ku NRM tiketi. So ndoza olaba ensonga bweziri abali kachiko nga bakulembeddwamu ate byabaka ma Simon ate na yetu amulaba byakola mu kalulu akabiri abiri mugumu. So wali ogubayita Anton Okero ngono naye kada wa NRM representinga Chiyoga County Oshegera ono ya survivinga okubanga ba mulinchinga mubiri 2017 bwe yagezaako ate mwatu okukaka ate aba constituency ye okubanga basaininga chabaita constitutional presidential age limit bajeweteka oba ekomo ku myaka ja president. So beba mukuba kubakulu omukulu geno Museveni byalonze kukachiko akagendo beda mu byokulonda oba electoral commission nenga bonna bonna bakadas ba ena mu kankuletere obaka ba Bobi Wine ate bwe yawandise ku nsonga eno ate oluvannyuma lw'okuvaayo n'atukakasa nti agenda kuddamu yesimbewo naye nga weesimba ku ki nga bonna abali mu kachiko aka Electoral Commission ba NRM. PROJOURN Media.